Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abaawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo, Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Nga Katonda yeetengeredde, oli wa ddembe okubuuza omutima gwo bwe gutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, kusaba obisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Obubaka buno bugenda eri abasamize bonna awamu okwetoloola Ssengendo Natimba. Buno bubaka bwa kwagala kuzzaamu maanyi n'essuubi eri abasamize mwenna abaagalwa egganda ery'awamu ery'ekitangaala, abasamize, abakulembezi b'ekkubo, abakuuma ekitangaala era emmunyeenye ezo ezireeta ensigo mu mwoyo. Abaagalwa, abaagalwa eri eri mu byonna bye muyiseemu era era n'ebyo byonna bye mukyayitamu nga biriŋŋanga geyeena gye mutambuliramu. Abaagalwa, eri abo bonna abayisiddwamu amaaso era ne mujeregerwa ku lw'enzikiriza yammwe, eri abo bonna abayise mu mbeera yonna ey'ebisoomooza mu buli kkubo lye musobodde okubeera nga mutwala ng'emyoyo n'okubeera nga muyambako, mweyongera okubeera nga muyambako abalala abakyazuula ekkubo lyabwe eritudde mu nda yaabwe. Eri abo bonna abazuukuka buli ku makya ne basisinkana olunaku oluggya n'engeri empya eyo gye babeera basazeewo okubeera nga batonda mu bulamu bwammwe oba bwabwe. Eri abo bonna emyoyo egyava mu bibiina eby'enjawulo egizze gikola obukubirire mu byasa eby'emabega byonna okulwanyisa amaanyi ag'ekizikiza, okulwanyisa embeera ez'okuddibwamu ez'ekizikiza okuva eri abeehagalwa bwammwe, ab'eŋŋanda zammwe, mikwano gyammwe, abo abaalowooza nti muli balalu, tubayozaayoza era nga tubassaamu ekitiibwa abaagalwa. Eri abo bonna abaafiirwa ab'emikwano gyabwe ku lw'enzikiriza yaabwe mu maanyi gaabwe ag'omunda, tubayozaayoza. Abafiirwa emikwano gyammwe era abakyafiirwa ab'eŋŋanda zammwe ku lw'okuba mwasalawo okubeera nga mukyusibwa mu lugendo luno lwe mulimu nga mumaliriza ekibiina kino okudda mu kibiina ekirala ekimanyikiddwa nga The Ascension. Tubayozaayoza era nga tubassaamu ekitiibwa kinene nnyo nnyini ddala. Eri abo bonna abatambudde okuva mu kkubo ery'ekizikiza, okuva eri akakunizo ak'ekizikiza akabadde katudde ku sseŋŋendo eno n'enkolagana zonna ezitazimba mwoyo, Abasalawo okubeera nga bazivaawo basobole okubeera nga batambuza obulamu bwabwe ng'emyoyo, tubayozaayoza. Era abakyeyongera okubeera nga muweereza abaana b'abantu okusobola okubeera nga bakulaakulanya entegeera yaabwe ng'emyoyo egitudde ku Ssengendo Natimba. Tuyozaayoza eri abo bonna abasobodde okubeera nga balwana okumala ebbanga ddene, si mu bulamu buno bwokka naye n'obulamu obw'emabega, nga balwanyisa ekizikiza kyabwe kyennyini. Abo abawulira nga ebiseera ebimu bawulira nga abakooye naye ne batawanika mikono, tubeebaza. Eri abo bonna abamanyi amazima, abo abakuumi bw'amazima amatukuvu oba amagezi amatukuvu, abeeyongera okubeera nga bafuna okusoomoozebwa n'okujeregebwa eri abalala, mwebale nnyo nnyini ddala. Ate ne mubatabaddamu ne yongera kubeera nga mubaweereza ekitangaala basobole okubeera nga balaba amazima gaabwe agabatuddemu. Eri abo bonna abasobodde okubeera nga bakyusa ekizikiza kyabwe ne bakifuula ne kifuuka ekitangaala, ne basobola okubeera nga beewonya, era mu ngeri eno ne bawonya abo bonna ababeera babeetoolodde ne Sseŋŋendo maama waffe Natimba, tubayozaayoza abagalwa. Eri abo bonna abawanirira ekitangaala ku Sseŋŋendo yaffe eno Natimba, tubayozaayoza. Eri abo bonna abakola wamu ne maama waffe Natimba Gaya, era abakolera awamu ku lw'obulungi bwa buli mwoyo gwonna ogutudde ku sseŋŋendo eno, tubayozaayoza. Abagalwa, muli ba muwendo nnyo okusinga ne we mulowooza, era ng'omuwendo gwammwe tewaliiwo asobola nagupima. Eri abo bonna abayita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo, tubayozaayoza, tubassaamu ekitiibwa mu byonna bye muyiseemu era bye mukyayitamu. Tubayozaayoza mwenna ku lw'ensigo gye musize wano ey'enkyukakyuka. Abaagalwa, ffenna tuli omu, tuli bumu, tuli wano okusobola okubeera nga tuleeta eggulu eritutuddemu lisobole okubeera nga likulaakulana mu nda yaffe. Mu ngeri eno tuzaale Sseŋŋendo Natimba omuggya. Mbawa ekitiibwa abaagalwa ku lw'obutakoowa bwonna bye mulaze mu bulamu bwammwe ku Sseŋŋendo Natimba ng'abaana b'abantu, si mu bulamu buno bwokka ne mu bulamu n'obwammwe obw'emabega, mu kikula kyammwe ekisajja n'ekikazi n'ebitonde byonna bye muzze muyitamu okweyubula. Abaagalwa, tuyagala tubategeeze tuli bitonde ebyetengeredde era ebisukkulumu. We are sovereign beings, era nga tugenda kubeera nga tuyongera okubeera nga tukola kyonna ekisoboka paka omukka gwaffe ogusembayo, paka nga tuzze ewaka, ate tutegeke olugendo olujja, kubanga tumanyi amazima, tumanyi amagezi ag'ebyasa. Abaagalwa, tuyagala tubakakase nti mwagalwa era muweebwa ekitiibwa, era nga tuyagala tubakakase nti ekirinaba kuggwa. Mu ngeri eno mweyongere okubeera nga muyakaayakana, mweyongere okubeera nga muyimusibwa n'okukyusibwa mu nsi yammwe. Keep on ascending. Mweyongere okubeera nga mubeera kwagala, mweyongere okubeera nga muwambaatira buli kintu kinnoomu oba buli mwoyo gwonna ogutudde ku sseŋŋendo eno. Mweyongere okubeera nga mweggulirawo eri emitima gyammwe emirungi eri abo bonna ababaagala n'abatabaagala, kubanga bakikola mu butamanya. Mweyongere okubeera nga muweereza ekitangaala kyammwe eri buli kinnoomu nga temusosodde. Abaagalwa, mu mmwe mwe tutadde obwesigwa, era nga tumanyi nti buli kintu kyonna tujja kusobola kubeera nga tukikolera wamu ffenna nga abasamize abatudde ku ssengendo eno. Ebisoomooza bingi ebijja eri obulamu bwo, naye buli kiseera buli w'oyingira ne weesanga nga oli mu mbeera eyo ekusoomooza, manya nti ekyokuddibwamu tekiri wabweru wo, ekyokuddibwamu tekiri mu nsimbi, ekyokuddibwamu tekiri mu byonna ebyo by'olaba wabweru wo, naye kiri mundaayo. Dda mu mutima gwo, yiga okubeera nga otandika okwewuliriza, yiga okubeera nga otandika okuwuliriza omwoyo w'omutukuvu oyo gw'olaba mu ndabirwamu, muganda wo vampire gw'atayina gw'ayagala okubeera nga tozuula, kubanga ye yamutunda. Yiga okubeera nga olowooleza mu mutima si mu mutwe. Yiga okubeera nga w'obeera oddamu ebyo byonna ebisoomooza eri obulamu bwo okozesa mutima si mutwe. Mu ngeri eno omwagalwa, omutwe si kugamba nti nno tegwetaagisa, naye gukyuse gusobole okubeera nga gutambulira bumu wamu n'omutima gwo. Y'ensonga lwaki twakola practice ey'okubeera nga olaba obwongo bwo bufuuseemu omutima. Mu ngeri eno obeera ozimba amaanyi ag'obwongo bwo gabeere nga gafaanagana wamu n'ag'omutima gwo, kubanga omutima gwo mwe mutudde Katonda, mwe mutudde ekirungo ekya taata Tonda ne maama Namugereka, era ekiba kitudde mu kasirikitu ak'obwandawula n'obwabulamu akeetooloolwa jjajjaffe Lubanga amanyikiddwa nga nucleus, then n'ekitinda. Nsaba omwoyo oyo akutuddemu akutindire asobole okubeera nga akyusa mu bwakitinda okuva mu bwawannema odde mu bwekitindira, osobole okubeera nga ofuna era okubeera nga oyaniriza amazima agakutuddemu mundaayo, si wabweru wo. Ebyo byonna by'owulira wabweru wo olina okubyebuuzaako mundaayo. Bwe bibeera nga tebiri bumu wamu n'omutima gwo, manya nti si bibyo, bulimba. Ekisumuluzo kyo okubeera nga ozuula ebyobulimba ebibeera bikugambiddwa kiri mu mutima gwo. Si bakakensa abo be baabatega oba si basereebu abalina okubeera nga nti bamaze okukola ekintu kyonna naawe okigoberere, si bakulembeze. Ye ggwe mukulembeze w'ensi yo, era nga omukulembeze nnamba emu akulindiridde ye kwagala atudde mu mutima gwo, nga ye ggwe y'endabirwamu yo, oyo gw'olaba mu maaso go ng'otunudde mu ndabirwamu. Mu ngeri eno sa ekikoowe omwagalwa, odde mu mutima gwo, funa akadde ng'omusamize, osirike, oteebereze era ofumiitirize era ebyonna by'okola. Weebuuze, kino kye nkola nkikola mu kwagala? We mbeera nga yinze kwagala, kino kye nkola kitudde mu kwagala? Mu ngeri eno obuuze ekyokuddibwamu okuva eri omutima gwo. Ogenda kubeera nga weewuliriza, ogenda kuzuula amaanyi go. Ogenda kutegeera nti ebitabo ebyo ebyawandiikibwa byawandiikibwa ku ggwe, nze naawe. Toli wannaggwano omwagalwa okusinga ku balala, newankubadde ffenna tuli bannaggwano, naye ffenna twenkana kubanga tuli baana ba taata Tonda ne maama Namugereka. Twewa ekitiibwa. Twajja kuzimba ggulu ku nsi kuno, twajja kuleeta kitangala ku nsi kuno, n'ekitangala kino kitandikira kutandika n'enkyukakyuka mu ndaayo. Bw'oba oyagala efamire yo ekyuse, sooka weekyuse. Bw'oba oyagala ekyalo kyo ekikyuse, sooka weekyuse. Bw'oba oyagala eggwanga lyo ly'olimu likyuke, sooka weekyuse. Bw'oba oyagala ssemazinga gy'otuddeko ekyuke, sooka weekyuse. Bw'obeera ng'oyagala maama Nattimba yonna oba sseŋŋendo yonna gy'oliko ekyuke, sooka weekyuse. Enkyukakyuka eyo gy'oyagala etandikira mu ndaayo, then oleke n'omutonzi omulala akole omulimu ogwamuleeta, then tusobole okubeera nga tuzimba percentage eya 51% n'okudda waggulu, then yeeba ekola state ey'entegeera eyawamu ng'emirimu egiba gitudde ku sseŋŋendo eyawamu. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.